Saabasajja Kabaka bwe yabadde ayogerako eri Obuganda olunaku lw'eggulu ku matikkira ge ag'emyaka 30 ng'atudde ku nnamulondo y'abajjajja abalamula Obuganda, yategeezezza nti Obuganda bwagala nnyo abavubuka olw'omukwano n'obwagazi abavubuka bwe balaga eri Obwakabaka bwabwe. Bwagala nnyo era mutulaze omukwano n'obwagazi. Era mwesuubiri ya Buganda. Omukwano Saabasajja Kabaka gwalina eri abavubuka ku mulembe gwe gwe yabakwasa oba oliawo tiguliiko kkomo nga kino kyeyolekera kuvunaanyizibwa bwagenda abatikka ng'abateeka mu bifo eby'enkizo okwongera okwolesa obusobozi bwabwe. Kati mu nkyukakyuka z'akoze olunaku olwaleero mu kabineeti ye, Omutanda asiimye n'alonda Oweekitiibwa Israel Kazibwe okubeera minisita w'amawulire okukunga abantu era okubeera omwogezi w'Obwakabaka, ng'ono yabadde akiikirira abavubuka mu lukiiko lwa Buganda. Oweekitiibwa Kazibwe nga tannakiikirira abavubuka mu lukiiko lwa Buganda azaabeera omukulembeze wa nkoba za mbogo mu kiseera we yabeera mu ssomero ng'aliko n'omwogezi w'olukiiko olufuzi olw'abayizi ku ssettendekero wa Makerere. Oluvannyuma lw'Oweekitiibwa Kazibwe okulangirirwa ku kifo kya minisita w'amawulire, tumunoonyezaako era tumusanze mu maka g'essenge mu munisipaali y'e Nansana, era ng'eno tusanze mikwano gye bali mu kumuyozaayoza olw'okutuuka ku kkula lino eri abeene okumusiima. Fe okulira amawulire gatusanze tuwulidde essanyu, tubuganye essanyu kubanga munnaffe oyo yaliko kansala waffe. Essanyu lye tulina ne bakwano baffe bye tulina ly'amaani okubanga kino ekintu tubadde tukirindiridde okuva buli twafuna Kabaka azirwandisinge. Oweekitiibwa Kazibwe ategeezezza nti amawulire g'okulondebwako ku kifo kya minisita w'amawulire mu Bwakabaka agalabye ku Terefayina bw'abadde ali mu kulaba amawulire ag'omutuntu agagyotobadde. Wempulidde Katikkiro Charles Peter Mayiga weewaawo, omumyuka be weewaawo, kati laba nno bagenzi bakantema nti ate n'Oweekitiibwa Kazibwe omukiise w'abavubuka mu Bwakabaka ate nze mwogezi w'Obwakabaka. Enfuna essanyu litaliyogerekeka. Ono bw'atyo ategeezezza nti oluvannyuma lwa nnyinimu okusiima n'amulonda ku kifo ky'amawulire waakukola obutaweera okulaba nti amanyisa abavubuka bonna agafa embuga ng'ayita ku buli mukutu abavubuka gwe bakozesa okwongera okukuuma n'amulondo. Bangi ababadde mu buweereza, bangi abali ebbali eno nga balina ennyonta y'Obwakabaka, baagala okumanya biki ebigenda mu maaso, baagala okumanya entegeera yaabwe ng'abavubuka bwe babitegeera. Abavubuka ennaku zino olulimi nalo lwakyukamu nnyo, owulira buli kimu buli kintu kiwe vibe, kiwe vibe. Nzize bba wa vibe ng'abavubuka bwe balusuubira. Oweekitiibwa Kazibwe ategeezezza nti okulondebwako mu kifo ky'omwogezi w'Obwakabaka bwa Buganda kyongera okwoleka amaanyi abavubuka ge balina era n'essuubisa Saabasajja Kabaka ly'abalinamu okunyweza Nnamulondo. Era bw'aneesiga n'ampa obwami buno ng'okulemberamu okubeera omwogezi naye nga nvudde mu lukiiko lwa Buganda nga nkiikirira abavubuka, kiraga amaanyi g'abavubuka, kiraga okusoomooza okunene kwatuwadde. Waliwo yasiriikiriddeko naga mulowooze nnyo. Okuviira ddala mu mwaka gwa 2011 Oweekitiibwa Noah Kiyimba abadde muweereza mu Bwakabaka bwa Buganda okutuusa olwaleero lwaweeredde obuvunaanyizibwa obujja. Oweekitiibwa Kiyimba yeebazizza nnyo Omutanda olw'obuvunaanyizibwa obumuweereddwa n'aweera okwongera okuweereza nnyinimu Saabasajja Kabaka. Ayi Saabasajja Kabaka, neeyanzizza nnyo neeyanzize bw'osiimye ngende mu maaso n'okuweereza Obuganda. Yakwebaza ennyo Katikkiro Charles Peter Mayiga olw'okutukulembera ebbanga lino, gavumenti ya Saabasajja Kabaka okulembera Obuganda nga Katikkiro ng'alamulirako Saabasajja Kabaka Obuganda. Ye omukungu Anthony Wamala nga kati Oweekitiibwa alondeddwa nga minisita w'ebyobuwangwa, embiri n'ebyokwerinda mu Buganda, yeeyanzizza nnyo empologoma olw'okumugonnomulako ekitiibwa kino n'asuubiza nti emyaka 15 gy'amaze erya Buganda Royal Institute of Business and Technical Education tegibadde mitini. Naye olwaleero kino kiraga nti Saabasajja emirimu gye nkola agiraba era agisiima kubanga bwanyongera ate n'ansuumusa eddaala nimba mu buweereza buno bwe mbaddeko obw'okulira ettendekero lya Buganda Royal Institute n'afuula minisita, mwebaza nnyo. Saabasajja Kabaka mu nkyukakyuka zino aliko minisita ezaayawudde kyokka n'atondawo endala okwongera okutuusa obuweereza mu bantu be. Paul Bakabulindi ne Mark Jackson Kasule, BBS Terefayina, Ageesigika.